Embeera bwete bwe yabadde mu ggombolola y'e Kawempe mu Kampala, abakwasisa amateeka okuva mu Kampala Capital City Authority nga bakulembeddwamu omubaka wa gavumenti mu Kampala Hood Hussein, bwe babadde bakukumbula abatembeeyi abatundira ku makubo mu bitundu okuli Kawempe ku ttaano, Kanyanya wamu n'Empeerwe. Embeera eno yabadde mu ddukadduka kubanga mu abadde mu n'okukuba amasasi mu bbanga era abasuubuzi n'abatembeeyi abamu emmaali yaabwe yawambiddwa n'okwonoonebwa mu kabuvungano kano. Kati nno mmeeya w'eggombolola y'e Emmanuel Sserunjogi ng'ali wamu n'abakulembeza abalala bavumiridde enkola eyakoleddwa naddala mu kiseera kino nga buli omu anoonya kyakulya olw'embeera y'omuggalo enyigirize bamufuna mpola. Kati mu kulwanyisa COVID abantu mwe babbira ebintu by'abantu bye bagenze ne babba ebintu by'abantu byonna. Mu kulwanyisa COVID abantu mwe batandikira okunyigiriza abantu mu ggwanga, ekyo kikyamu. Ye anyumirwa nnyo kirabika okubeera mu gallery, playing to the gallery. Ebintu newe tubanga tuli serious nga abantu baffe tulina okukola ekisoboka okubataasa obutafa. Ye tayagala kumanya oba bafa oba tebafa, yayagala alage nti ali kubafaako. Sserunjogi yali avumiridde ekya KCCA okozesa abantu ekikula kino okwasisa amateeka. Bagamba nti tewali tteeka libalungamya mu nfuga y'ekibuga. Bwe nkola research okunoonyereza, enforcement department yaffe eri mu tteeka ki wano mu KCCA Act, nkizuula nga teriiwo. Yasemba okubeerawo mu KCCA ejeka lyaffe liyedda lyekadde. Bano balumbye ne RCC Hood Hussein okuleka basajja b'okutuusa ebikolwa eby'obukambwe ku batembeeyi wamu n'abasuubuzi. Bukyanga ava wano nga yabadde deputy RCC tatuwanga report eyangeri ki COVID task force gye yali akulyanga ssentebe gye yatambulamu. Ssente gye nakola accountability yokka gye nsaana okolera yeye yampeebwa nga facilitation yange era nagitwala accountability najitwalira office of the president eyali etufacilitating. Milioni abiri ezo tezampeebwa nziteeka konti accountability. Wabula RCC Hood Hussein asambaza ebyogerebwa bano era n'ategeeza nti singa abaho omusirikale yalabiddwako ng'akola ekikolwa ky'okkuba abantu waakukangavvulwa. Siwagirangako era siriwagira musirikale kukuba munnayuganda era nkivumirira, naye n'abantu tubasaba mugondere ebiragiro kubasenga bino mubikola kino tekyandibadde nawo. Kati nno bano baagala abasuubuzi wamu n'abatembeeyi abajjiddwako emmaali yaabwe mu kikwekweto kino okubaddizibwa. Omuntu tebalina buyinza kubajjako bintu byabwe, balina okubaddiza ebintu byabwe. Mayor Emmanuel Sserunjogi era yanjudde enteekateeka ze balina eri abantu b'e Kawempe. Bw'atyo n'asaba gavumenti enteekateeka y'okutuusa obuyambi bwa ssente ku bantu okwanguwako. Abantu bano tebaba tebayambibwa. Abantu basasula emisolo, ensimbi za misolo n'ensimbi ezeewolebwa era abantu be bagenda okuzisasula. Nze Namamole Deborah ne Ivan Juko wa ne Kawempe.